Omutwe gugamba bwe guti, tusobola okukikola okusinga abaatusooka. Uganda tusobola okugitereeza okusinga bwe yali eteredde. Tusobola okukikola okusinga abaatusooka. Osobola okukikola okusinga jjajjaawo oba taatawo. Ye vidiyo gye tugenda awo we tugendera mu kigambo kya Katonda. Bannayuganda, okwekkiririzaamu kintu kikulu nnyo. Okwetya ate kintu kya bulabe nnyo. Ekireese Uganda okubeera nga tuli mu mbeera gye tulimu olwaleero si lwakuba nti abatukulembera ba maanyi nnyo, aa, wabula lwakuba nti ate ffe tuli batiitiizi nnyo. Ekituleetedde okubeera mu mbeera gye tulimu ne tufugibwa obumbula ne tubbibwako buli kyaffe kubeera nti kwetya. Naye nga singa tuyimirira mu mazima ne tugamba nti tusobola okukikola ne tununula eggwanga lyaffe, okimanyi bulungi nti bano abasajja tubatwala tebalinnya. Lwaki tukkiriza abasajja otukinako batutwaleko buli kyaffe? Buli kimu ekyali ekya Uganda tubiwulira buwulizi nti byagenda Rwanda. Rwanda ya njawulo ki ku Uganda? Kya maanyi ki Rwanda ky'eri ekyo Uganda ky'etasobola kubeera? Lwaki Rwanda ekula okusinga Uganda naye nga ensimbi ezikulakulanya Rwanda ziva Uganda? Bannayuganda ekyo ffe tukyagala kubanga tutudde tetwekkiririzaamu tulaba nti tetwesobola naye bwe tulyekkiririzaamu tulitegeera nti amaanyi ge tulina ate bano abasajja tubasobolera ddala. Nkugamba ebigambo bino byonna naye nga ntambula ne Hajji Ssettuba era y'abikutuusaako. Hajji Ssettuba musajja musomi wa dduwa era nga baasomeddeko ku dduwa ze bakkirizza nti wamma ddala tewali muntu asoma dduwa kusinga Hajji Ssettuba ku lukalo lw'omuddugavu. Hajji Ssettuba ogenda kumufuna ku ssimu eri 0703 31 39 25. Naawe atanamugezaako mukubire ku ssimu ye bw'anaakusomera ku dduwa ze nkakasa nti ojja kudda kwebaza kubanga ky'akola akitegeerera ddala. Liri ku mutindo n'ebikozesebwa byonna. Omuzimbi waali, ayokya ebyuma waali, afumba ku mikolo waali, owa transport Sama Uganda mutuukirire ojja kuba okimaze. Ng'ennaku z'omwezi 2 His Excellency Kyagulanyi agenda kubeera mu UK Crystal Palace, gendayo mumuwagire. Tiketi zikyaliyo, waliwo yambuiza tiketi gye ziri, kamale okunoonya Selector Devi, ngenda kunoonya Selector Devi mubuuze wa we bazitundira oba ogezaako okukontakitinga abali mu UK awo bajja kukubuulira wa egundi tiketi gye zitundibwa. Waliwo abansabye okumanya wa we zitundibwa. Now eyo nga nvuddeyo nziramu okubategeeza diiru Museveni gye yabadde aluka ne babbalamu ey'okuleeta bukyamaani bagigyewo, bagigyewo mu butongole kubanga eyo pulojekiti twagikubye. Ebintu byenjogera soogera bintu sikera ku makya nenjiya bintu no wulira nga bwe bakibadde zeno pulojekiti ba Museveni bateekateeka ebintu nga bwe kiva wano kidda wano kidda wano kidda wano kidda wali. Babadde baali bateeseteese okuleeta Buchaman nga bwe nabagambye nga oba nga bwe nabagamba Buchaman ajje bamu akole ebyo byonna bamupikepike bamukolere lonki byonna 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 bwe bimala nga bikutte ye debate biki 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 oluvannyuma batemule Buchaman. Bwe bamala okutemula Buchaman n'afa baleete enkayana mu ghetto ne mu barasita, enkayana zijje mu barasita bagambe naye ggwe tekibanga Kyagulanyi kituufu yatutemula, yatemula gundi, yatemula gundi, yatemula Zebura Mando, yatemula simanyani, yatemula ani, nga bwowira bwe baagala obituteekako. Babadde baagala kutemula Buchaman ng'eyo story ekyali hot, ng'ekyali mu mawulire. Buchaman bamutemule. Bwe bamala omutemula, bwe bamala omutemula bakutulekutulemu abarasita ne geto nti newankubadde bukyamaani tetu yava mu kampu yaffe, naye ate tetumwagaliza kufa. Omuntu bw'amala okufa olaba waliwo n'abakaabira Sobi. Sobi yaluma abantu, ssebo, Sobi yaluma abantu. Kati omuntu bw'amala okufa ate alina akantu akalala akajjamu akenjawulo nogamba naye bambi yandibaddewo. Kati awo NRM ba propagandist batandika okugamba, ah, twabagamba Bobi Wine alina abantu abatta abantu. Then awo olumala ekyo kibeere mu ghetto, kitambule kitambule, bwe kimala okubannyikiramu awo nga bwe tutuuka ne mu okusinziira ku pulaani zaabwe, nze mbawa zaabwe si zaffe, nga bwe tutuuka mu 2025 awo tuggulawo kampeyini eza 2026, si kyekyo? Baddire abaana ba ghetto abanyiivu n'abarasita babaleetere alternative, bakuleetere Fik Gaza, Dangote Safik, bakuleetere ne Mulwana Patrick ku kalulu. Olw'okubanga banyiivu, abaana ba ghetto n'abarasita beeyawula eno, abamu bagende ku Dangote, nti kubanga Bamuseveni bakiraba era bakimanyi era bakibala nti omuntu wa wansi oba omuvubuka oba omurasita oba ki oba ghetto era tezisobola kuwagira Museveni oba mutabani we, ekyo bakimanyi. Kati waakiri bakoleyo ekintu ekibajja ku ono. Eyo ye deal gye baliko, gye babala. Babala ebintu nga kino kikuyunga ku kino, kino kikuyunga ku kino, kino kikuyunga ku kino. Kati gwe bukyamani, genda oli enkoko yo, kubanga wabadde tomanyi kiri mabega waakyo. Genda olye embuuzi. Nkumaze. Waliwo obu meeting meeting ebibaddeyo awo. Waliwo minisita w'eggwanga lye bayita Nepal ali mu ggwanga Uganda mu kyama. Waliwo Abayindi baddira ba Museveni, Abayindi abamubalira ebintu ebyenjawulo be bamugatta ku ggwanga lya Nepal. Bamuseveni beekengera okukwata ebyobugagga byabwe mu nsi z'abazungu engundiivu. So Museveni okusinziira ku bimitingi byabwe, ate Museveni abadde Lwakitula, guno gumitingi gwabadde Lwakitula ewaabwe eyo. Wulira, Museveni alina amasanga gajje mu ggwanga lya Congo ne mu Uganda ne mu Central African Republic, amasanga g'enjovu, ivory, alina gold, alina ne sente enkalu. Bakkanyiza ne minisita wa foreign affairs ow'eggwanga lya Nepal okubitwala. Galiwo agatalinda ate kati bannaaye ninyeemu gali luddawa? Lwaki nawe nzija ku mulamwa? Ah, nja gasanga. Museveni alina sente, gold, ivory n'ebyobugagga ebirala. Bakanyisa agende abikweke oba abiinvesting oba abitereke mu ggwanga lya Nepal. Agenda gendayo nga investor ate n'okukwekayo, nti kubanga eyo Nepal abazungu tebagigoberera nnyo, Nepal ne Bangladesh. Kati olw'okuba nsi njavu, Museveni agenda kutandika okukwekayo ebyobugagga bwe, era deal ye ewedde ne foreign minister wa Nepal. Eyo nga nvuddeyo, waliwo olukwe olw'okuddamu okuwamba abaana. Simanyi kiki kye bagenda kuddamu kuwambira baana aba NUP oba ab'enkyukakyuka. Waliwo omuyaaye wa CMI abeera mu bitundu by'e Kabalagala, Kansanga, amannya ge bamuyita Peter Semakula. Gwe bawadde okukulira drone neno exercise ey'okuwamba abaana ali ku nnamba eno, enamba eri 0777 81 41 83. Bamuyita Semakula Peter. Simanyi kiki kyebagenda kuwambira baana. Waliwo abantu be baagala okuwamba, naye nga buli we bawamba yalina okukuŋŋaanya data yenna ow'abantu abawambiddwa. Ali ku 0777 81 41 83, Semakula Peter. Eyo nvuddeyo. Tuzze tubawooninga. Njagala mbabuuze mmwe Bannayuganda, naddala Abayisiraamu, tubaddenga buli mwaka mubaddenga nga musiiba, mulowooza lwaki ekisiibo kino aba NRM bettanidde nnyo okubasiibulula? Lwaki NRM yettanidde nnyo? Lwaki abatemu ba NRM bettanidde nnyo okubasiibulula mu kisiibo kino? Kyentegeddeko, ebusoga Igenge abantu batuuse ne beekuba obwama, owange owange owange, bamaliriza emmere esigaddewo ne babawa embisi bagende beefumbire. Namba esinga obunene yaganye okulya emmere enfumbe, Kyabazinga n'abasibirira emmere embisi, omuceere, butto, n'abagamba mutwale mufumbire ewaka. Emmere baganye ogirya. N'ensereko mbw asiibulula abantu, simanyi mbuno yalanze agenda siibulula abantu, mbirabyeko. Lwaki ku luno babasiibulula nga bulijjo babadde tebabasiibulula? Abayisiraamu n'omuceere, bannange mmwe, ebintu ebiri nomo. Museveni yatuyita, Museveni alinga siriimu. Siriimu kyavudde abeera ow'amaanyi mu nsi yonna, n'abeera ow'obulabe, n'akunkumula abantu abayitirivu, kubanga siriimu yadda wali wennyini nnyini. UN erina ekitongole bakiyita World Food Program. Siriimu okudda mu World Food Program kyavudde atta abantu abangi. Museveni yadda mu bintu ebitugatta, naye alinga siriimu, yadda wali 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 wennyini. Nti Museveni yadda mu Buganda, yadda mu kyaki, kati abakwatira ku mmere. Abayisiraamu bwe mba temusobola kwefumbira muceere, oyo Museveni siriimu yennyini, adda wali we bayita World Food Program. Buli lwolaba World Food Program awo, muganda wange, kaba kateebe. Abasoga information bagifunye ne bagaana okulya emmere enfumbe, bagiganye ne bamugamba nedda, sooka oleete maama gwe twesiga. Nono maama tetumwesiga aliwo. Ndabyeko Mpuuga nonno, ninda gundi ba UPDF. Ndabyeko Mpuuga ekipapula kyabasimattuse nekiriikinga nga teba nekifuluma nga tebannaba kukigiragira. Mpuuga teyeegaana, Mpuuga asaba obukuumi obulala. Naye abaana abakedde ne mukola ekinusu, bannaye, mukyongereko. Bank of Masaka mukungu ennyendo, Bank of mukungu ennyendo, mukoze ekinusu ku makya kibadde kinzisi. Eyo nvuddeyo. Meeting endala, muwulire ekintu kino kyeŋŋenda okwogera wano. Abaana bammwe, waliwo abazungu abalala aba Mexico abali mu bisiyaga ababadde ne ba Museveni. Ne bateesa. Museveni asaba abasiyazi okumuyamba okukwata mutabani we ku mukono okufuna obuyinza bw'eggwanga Uganda. Museveni awaddeyo abaana baffe abasiyazi. Akakwakkulizo ke balina kwe kwongera Museveni okubukaza ebisiyaga mu ggwanga Uganda. Era bwe babadde boogera, bagambye ekibi mu Uganda temuliimu basomesa bakugu abasobola okusomesa abaana ebisiyaga, nti kubanga olw'ensonga zino wammanga abasomesa n'ababiwagira oba ababikola batya okubeera mu public, batya okuswala, mbu kubanga Uganda tukyalina culture ekyalimu strong, tukyalina enzikiriza zikyali strong. Kati nti abasomesa batya okuswala abaana okusobola abaana okusobola abasomesa okusobola okusomesa abaana bano ebisiyaga. Kati nga bagamba ebisiyaga bino bijje bitya mu baana? Abazungu babadde ba Mexico, ebisiyaga bi, nti bakole batya okubeera mu ssomero? Ne Minister of Education Janet Museveni mweno meeting yabaddemu, ne basalawo ne bagamba bwe bati: olw'okuba abasomesa batya okuvayo okubisomesa abaana, okutya okuswala, okubeera isolated, gundi information okuleakinga, ne baswala ne bababoola. Kati Ministry of Education egenda kuyisa ekiragiro kino. Bagenda kujja bababuulire nga Uganda bwekuze, bweyina okugenda ku mutendera ogw'okusomesa abaana online oba okubasomeseza ku masimu oba ku kompyuta. Babitongoze okuva ku senior 1 okutuuka ku senior 6 oba okuva ku P6 okweyongerayo. Gavumenti egenda kulagira wabeerewo ekiragiro abaana bonna okuweebwa smartphones, abatasobola kubeera na laptops bafune smartphones, nti kati bagenda kubagamba abaana bafiirwa nnyo mu COVID-19. Senga baalina omutendera mbw ensi ezaali zirina okusoma okwa digital tezafiirwa, abaana basigala basoma. Kati mukyala Museveni agenda kuleeta wano akakasajja akafaanananga omulambo gwa Vasco da Gama, bakayita ani ako? Kekamukungwe, kekaani akakasajja ako akakweregi? Kekaani? Muyingo. Temumanyi na baminisita bammwe? Agenda kuleeta Muyingo n'akagundi kako akatwe kamulinganga ensigo ya kedo. Baleete Kadookyo alina amakebe gamulinga ag'ennyana, bajje baintroducinga, era palamenti esanyuke nnyo mbu Uganda ekuze, egenze kusoma ku digital. Kati bwe batuuka ku ssomero, abaana bagenda balagirira app ez'okudownloadinga zibeere mu masimu gaabwe. App ezo zikoleddwa nga zakusomesa abaana bisiyaga, nti ba abaana bajja kubyesomesa nga balina zi smartphones. Naye abasiyazi bayambe Museveni balabe nga bawagira mutabani we atuule ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga Uganda. N'abagambye Museveni omusajja yamutumye agenda akwata embwa y'eggobe, naye Museveni embwa bwekuluma tokuba ku ssimu yange. Wano wayonka embwa n'ensirika. Museveni yagambye omusamize, naye bannaye namwe banemumbonyabonya. Musajja luli nayonka embwa, tewali kyakyuka. Omusajja n'amugamba, nno senga tewayonka mbwa, senga wavaako. Baamutuma aleete embwa y'oku street nga yakulira ku street, agiyonke, agiyonkemu nga ayonka amaanyi ga street gonna gonna gonna. Bannayuganda tebayiika, tebayiika ku street. Byenayogera mbijjukira kubanga biri ku record. UPDF we muli temuli mu security alert, muli mu politics. Mujje wano nsooke naki, kansooke n'ebyaso, kansooke ne UPDF, mugende muweereze eggwanga. Nitasonga na siasa nzuri inikomboe Uganda na mwananchi wote. UPDF impe uwezo inikomboe Uganda na mwananchi wote. Aba UPDF wemuli nazze wano ne mbasomera olukalala lw'abajjeno aba bajjeno ba UPDF abali ku lukalala lw'okufa oba okuttibwa. Mutabani wa Museveni ne Museveni balina ekintu ekibagoba. Muwulira bye mbagamba? Naye pulaani yaabwe ennene teri ku ba top officers bokka, eri ku UPDF mwenna. Mwebaze Katonda kubanga bino ebintu tusobola obifuna. UPDF muwulire, nabasomedde bajjeno 10 abali ku lukalala lw'okuttibwa. Kuliko Katumba Wamala, kuliko Erweru, kuliko Mbadi, kuliko Kyanda, kuliko Gonyi, kuliko Lutaaya, kuliko Dick Orum, kuliko Okiding, kuliko Okidi, kuliko nono omukyoli bamuyitaani Otema. Bajjeno 10 ab'okuttibwa n'ababatta nabababuulidde Museveni, mutabani we Asafu Nyakikuru, Muhanga Kayanja, Byanyima, Felix Kuraije, Bakasumba, bantu 7 ne Kakiriki akalala kasinga kaawo ne Kayindo Tafira ali kubakufa. Kati wulira, abo nga bakyali eyo bateekateeka okubatta mu nfa ey'enjawulo. Anaafiira ebweru w'eggwanga, anaafa akisidenti, anaafiira mu buliri, bwe bityo, anaakubwa amasasi. Kati muwulire mwe ba other ranks, mutabani wa Museveni ali mu kutya oluvannyuma lw'okutuula mu ntebe y'obwa CDF. Yeekengera ekintu ekiyitibwa RO ne RA. Wulira kyagenda okukola. Ab'amagye mwenna aba UPDF mwenna bagenda baflashinga out. Gwe gamba mbu tekisoboka. Bagenze okutuuka okuleeta mutabani wa Museveni nga mummwe ayinamu ababe be yeesiga be yali kuluutinga. Abamu bali kuluutingiddwa mu ggwanga lya Rwanda, bali Rwanda naye nga batendekebwa kujja kubeera Uganda, kubeera amagye ga Uganda mu Uganda ya mutabani wa Museveni, kubanga bannayuganda tabeesiga. Abalala batwalibwa dde China, Russia ne North Korea, bali mu kutendekebwa. Abalala bali Rwanda. Ojja kulowooza mbu nno tekisoboka. Agali mu nkubo gagamba bwe gati. Salva Kiir owa Southern Sudan mulwadde oba agenda na kusajale, naye bwe yabadde asalawo okugenda kusajale yasabye Museveni amuweeyo troop, amuweeyo gundi y'amagye egende ekuume entebe, kubanga Salva Kiir teyeesiga magye ge gasobola omuwamba ne gateekawo Salva Kiir. Kati ayagala omukulembeze agenda okuba nga afuga Sudan agenda kugira ava Uganda, ataddewo simanyi obaani oyo we Southern Sudan agira atuulawo, naye ng'agenda kuba atuuliddewo ku maanyi ga Museveni amuyambe bw'anaaba avuddeyo mu kulongoosa nga mulamu adde ku ntebe ye. Kati ne mu Uganda mutabani wa Museveni aya agambye UPDF mwenna mulireze, muli bayeekera gyali, muli bipinga. Bwe ŋŋamba ekipinga ow'amagye obeera okitegedde. Agambye ayagala bakomando, UPDF ajagala nga ggye lya bakomando, kubanga jjukira yakulira komando unit. Kati ayagalamu bakomando N'abaparacuti bano aba Air Force abamu beye ababe. Kati nkugambye tagenda kutwala mmwe aba UPDF abatende oba abazeeyo ku koosi asobole obatuusa ku mutindo gwe yeetaaga. No, agamba mmwe muli bipingamiizi. Olw'okuba muli bipinga, agenda kukola atya? Mwenna agenda kubagoba. Agenda bagoba atya? Ate tagenda bali tayalingisa okubawa simanyi obusiimo biki biki. No, agenda kukuwa certificate eraga nti oli unfit. Bagenda kuleetawo ekintu balage nti oli unfit, bakugobe mu magye ogende. Kati mwenna tewali ali safe. Wansi bategeka kuba flushinga, waggulu bategeka ba flushinga, kati oba kuba flushinga out. Kati oba mulina amagezi, mukole kye mulina okukola. Bulijjo tubagamba kati mugeze mutambule mukomewo muffe nga mubadde mwatubonyabonya ne mukoma ku kutubonyabonya ne mutatununula. Abatannaba kubifuna mubirinde mu briefing zammwe, mulinde mu baraza briefing, mugenda bifuna. Abamu muyinza n'okuba nga mwatandise dda okubifuna ku parade, mu briefing, morning briefings muteeka okuba nga abamu mwabifunye. Abatannabifuna mugenda bifuna, mutandike okukubira bannammwe amasimu. Kati adiringa na UPDF, regular UPDF.